Jewuja maso ababaka ba parliament bebagendo kutandika okulonda omukulembeze w'eggwanga abantu babulijjo bayinza obutaddamu okufuna chance eyokulonda omukulembeze gwe baagala. The Buzz UG tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobola okwanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwenna abakyali ku The Buzz UG mwebali nnyo okubanga mukyekumidde ku mukutu The Buzz, nafe wetuli kulaba ntuba tusako work. Abakulu mu government baagala okulonda kumukulembeze w'eggwanga kukolebwe ababaka ba parliament. Baagala okulonda okumukulembeze w'eggwanga kukolebwenga ababaka ba parliament. Mwe abantu ba bulijjo mulonde ababaka bamwe, then ababaka bo balonde omukulembeze w'eggwanga. Omumyuka w'ssaabawolereza wa government Jackson Kafuko agamba nti akakiiko akanoonyereza kunongosereza mu ssemateeka akayitibwa Constitutional Review Commission agamba nti kagenda kutandika okutalaga ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo nga banoonya endowooza z'abantu ba bulijjo ku nsonga eno ey'okulaba nti ababaka ba parliament be balina okulonda omukulembeze w'eggwanga. Abantu ba bulijjo bannayuganda mwe mulonde ababaka ba parliament, then ababaka ba parliament bo balonde omukulembeze w'eggwanga. So ebintu biyinza okukyuka gye bujja mu maaso, abantu ba bulijjo muyinza obutaddamu okufuna chance ey'okulonda omukulembeze gwe mwagala. Mwe mulonde ababaka balonde omukulembeze w'eggwanga. Wabula bannabyabufuzi ab'enjawulo naddala abo aba opposition enteekateeka eno tebagiwagira. Tebakiwagira ekigambibwa nti baagala ababaka ba parliament ba MP batandike okulonda omukulembeze w'eggwanga. Abavuganya bannabyabufuzi naddala aba opposition bagamba nti kino kikolebwa okulaba nti President Yoweri Kaguta Museveni bamulemeza mu ntebe. Kino ekyokuva ino mwogera nti mwagala ba MPs oba ababaka ba parliament batandike okulonda omukulembeze w'eggwanga, mwagala okulemeza President Museveni mu ntebe. So yesonga lwaki bannabyabufuzi ab'enjawulo naddala abavuganya gavumenti kino tebakiwagira ekigambibwa nti ababaka ba parliament be balina okulonda omukulembeze w'eggwanga. Wabula esawa zino enteekateeka eno oba kino ensonga eno bagenda kutandika okukola campaign bawulire endowooza z'abantu ba bulijjo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. So eyo mu maaso gye bujja abantu ba bulijjo bayinza obutaddamu okufuna chance ey'okulaba nti balonda omukulembeze waabwe gwe baagala. Wabula mwe kye mukola mulonda omubaka wamwe owa parliament MP, then ye n'agenda n'abakiikirira n'alonda omukulembeze gwe mwagala. So tetumanyi oba kino kinaakola, naye abasinga naddala abo aba opposition mu ggwanga erya Uganda kino tebakiwagirirako ddala. Ensonga zo bwezityo bwezikyali, naye abasinga ensonga eno tebagiwagira. Bagamba nti bano abasajja ba NRM ba mafia kino baagala bakikole bakiyise balabe nti balemeza President Yoweri Kaguta mu buyinza. The Buzz UG fwe kwetuli okulaba nti kuwa updates zonna, naye sofa embeera yeyo eriwo. Mwena abamaze okusubscribinga, big up namwe abatana bakusubscribinga. Mbasaba kusubscribinga munyigene kukadeka notification musobole kubanga mfuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Ifekwetule kulaba ntuba tusako updates ezenjawulo.